Staronyo staro dala munafono gwemula mu screen bamuyita nankabirwa ruti enzala wa yaluwero ekyalo bakita semuto enzala wa yaluwero nankabirwa ruti yafiride e Saudi Arabia mudwalero eriyad nankabirwa ruti we yave yugana nayingire Saudi Arabia nayingire kiyumba kya mukamawe nakola mwaka gumune miezi something we yatandiko kulwala bakama abene bamutika ne bamutwala mudwalero Eriyad ne bamurekawo nenge womanyi nti mudwalero waberayo abatorosi wabweru wali abatorosi ate bagana nnyo mudwalero ne bamusanga ne bamubuza emiwogerako n'ayogera ebiseera ebyo nga kyayogera ne bategeza kampuni ye Saudi nti omwana ono ajja ali mudwalero mujje mumulabe mumujanjabe kampuni ye negenda bulungi naye kampuni we yagenda bo balawooza nti omwana ono yali yatoloka kubanga waliyo omuntu gwe njogere naye ate munene gwe sigenda kwogera erinnya lye yantegeeza nti omwana oyo yali yatoloka naye njagala kubategeeza nti niwe nkubadde yali yatoloka abaana basinga batera kutoloka nga bataasa obulamu embeera gye balimu mbi saawa zino si kintu kyakutoloka saawa zino ekintu kyakuzaayo mulambo gwa nankabirwa ruti nzaalibwa ya luweero ekyalo bakita semuto share the video duetinga famire ye basobola okutegeera nti muwala waabwe yavudde mu bulamu bw'enseeno nsaba Katonda akusase byonna bye wamusobyako akuwe ekiwummulo ky'emirembe bannammwe bali eyo beewaana ku biki ebyo bye bakoze ku kyeyo beewaana n'amataka kubeera na byapa kugula mapoloti kuzimba mayumba kuteekawo rentals ez'abapangisa ezigenda okuba nga zibongera ku ssente immwe abamu ku mmwe mwewaana na bitundu bya kyama olw'okuba bambi mwasika olw'okuba muyina amazzi ago agasammuka mbu simanyi olw'okuba mwageza amatama simanyi olw'okuba muyina enkuubo n'ebintuntu ebirala bankuba kyeyo ebintu ebyo biswaza nnyo okuba nti muyina bannammwe abeewaana mu bintu ebitaliimu kati gwe ebitundu by'ekyama bannange bikwewaanya bitya nti olw'okuba gwe wasika n'okyalira ensiko n'okola emiguwo egyera ekkubo nti olw'okuba munnange igwe leke Victoria yonna yonna waginywa gw'ogiyina ogasammula eri mu bbanga weps nti olw'okuba bakuwaanya oyina ebbeere olw'okuba bakuwaanye nti maama nnyabo nti gwe wabaza ettama naye nga banno bayina ebintu eby'amakulu bye bali mu bbawaaniramu banno bafuba okulaba nti bakola erinnya mu bulungi erinnya ery'okubayita nti bakozi erinnya eriina we libateeka erinnya erisobola obbaweesa emirimu gye bujjeeyo mu maaso erinnya buli omu ng'anaasobola okuyita mu kkubo n'agamba omuntu oyo ayina empisa omuntu oyo we yagenda ku kyeyo ya representinga Uganda mu nsonga bw'eti ne bw'eti naye kijja kuba kya buswavu nnyo nti oli mwana wa buwala oyite mu kkubo nga ggwe erinnya libakumanyiko kwekkeera ku makya noota obutambi bw'ekiseegu nga ggwe erinnya libakumanyiko lyakubeera mugwagwa Museegu ate n'obeerawo ne weewaana ng'okivumiramu n'okivumiramu bali abakugamba nti munnange wakoze bubi ng'owalana abo bonna bonna abakugamba aa munnange ffe tebyatunyumidde ng'ovuma abo bonna bonna abakugamba aa omukyala tolina kweyisa bw'otyo olw'okuba nti ofunyeyo baserebu abamu ababeera ku mugongo gwo ne bagamba omwana oyo yabala omwana oyo ayina amazzi omwana yabala ettama omwana atutambulizza internet agitadde ku lusuubo igwe n'obeereyo n'okubengalo n'olowooza aa kyekyamakulu ekisinga wale nno wenzijira nga Shila Adita following a page eno kwata mulinki zisinga nayo ku YouTube channel yange manyi okubulabula naye gwe subscribinga kwata ku notification bell buli video gye nteekayo ebeerenga ekutuukako bulungi nnyo teweerabira kommentinga nti wookommentinga mu comments zo tuyigiramu nnyo ate era tusobola n'okuba nga tubatumirako mwenna mwalabye akatambi kankuba kyeyo munnaffe ak'obuseegu akafulumye akatambi ako akabaddemu mmwe ebibasanyusa abamu ku mmwe ne bibaleka nga mukutte ne ku ttama omuli abasajja abavudde ne babeera nga bawaana omwana ono bankuba kyeyo yeeno y'ensonga lwaki tukyakaaba nnyo ne tubeera nga tetuyambibwa y'ensonga lwaki tuta obutambi obulimu amakulu nga twetaaga obuyambi abantu ne bagaana okujja lwaki twabamanyiza okubeera abantu abagwagwa twabamanyiza okubeera aba public seekers twabamanyiza okubeera abantu abasiru twabamanyiza okuba abantu abatalina bwongo tubagamba nti obutambi buno obw'ekiseegu mulekeraawo okubuta
obutambi buno bwetise gumulekerawo okubuta butuononera bwononezi omuntu omulala nakuba ati omulanga gutuuke gye gulaga nga nkuba kyeyo munne akedde ku makya na recording akatambi ngaako omuntu omulala nasaba ati obuyambi nga nkuba kyeyo ye abalaze nti yakole ttama omulala agenda kusaba atya abeerenga ayambibwa mu bunabiro nga nkuba kyeyo ye abalaze nti yasika nnyo ebigaga ne biwanvu wabyera kubo ensonga ezo zituononera naddala abo abali mu mbeera embi tubasaba n'obwegendereza era n'obuwombeefu bankuba kyeyo mulekerawo okuta obutambi bw'ekiseegu igwe buyinza okuba nga bukunyumira naye kuba mu akafaananyi bameka banno boozizise emabega bo olw'okuba nti gw'oyagala baserebu bakulabe nti munnange ogasammula osammudde oba ani yabagamba nti nno mulabika bulungi wansi eyo kaakati no kino kigende eri abakyala mwe najagala okubategeeza nti ebitundu byammwe ebya wansi tebinyuma kulabibwako ebitundu byammwe ebya wansi kyekintu ekikyasinze obubi okutunulako ebitundu byammwe ebya wansi kyekintu ekikyasinze okwenyinyaza igwe bw'olowooza nti okituteeraawo olw'okuba otusanyusa abamu kuffe tutandika kwetya bweti ne tugamba bwe tuti we twakula tuli babi okutuuka ku kino omanyi okubeera n'ogutundu gw'ekyama nga gukulinga ekkovu igwe n'olowooza nti oli wakabi nnyo muganda wange toli wakabi kubamu akafaananyi maama we asobola okutunulako ekyo n'akivaako naye kitaawo ebitundu bye byekyama agenda bitunulako atya baganda babalenzi ebitundu bo bagenda bitunulako batya abaana bo obutambi buno bujja kudda okuleka nga oli Buseegu ekimala obadde muntu ayagala ebintu byakagwirawo igwe ng'ensonyi wazinaaba gwe atagenda kubeera affected ku butambi nga buno bwe muta nze nga Shila Adita bankuba kyeyo mbakubiriza obutambi buneeno mubeere nga mubwerekereza yenze Shila Adita nsangayo ku Instagram page yange nsangayo ne ku YouTube yange mbagalanye baba otasobola kujja mu inbox yange nesusu omutono bwatyo otadde amateeka ag'okumanyira mbusimayanga wogana okumpa millions 3 ngenda biteekayo ebyamabi mukwano linda sirimu wa waka gwe kimpempempe gwe kikulekule gwe linda sirimu wa waka wanga abasajja bamwe tebagaana kwambala kikulira ono nakyo tekyagala kwambala kiyima kiyima biki kyasama kiyasamirira alinga akasululu akasima omusingi gwa ennyumba yakiwikimu kyasamirira mukwano genda ononye ku lusiiti n'olutungotungo owoomera omusajja kubanga omusajja watuukira okujja okunsaba nti bebi gakube ate kati bebi yongeramu ebidiyo njagala giteekeyo sinze yakkalanguza bwentyo anti mukalangula mukalanguka munoonya basajja onjejemberako nze yakkazabo tuno tuko kkalambukwa mulambo gwe kyasambira bawa watuko kulokera wajjali online gwe madamu weetereeza omusenyu mungi genda weegogole funa akataku ng'obuli nobuuza ku baana bali e Saudi bakubuuli nakata kwekubeyo gyeyo omusenyu wo lekerawo obonya abonya omusajja ajje ng'azunga ku intaneti kuno ng'anoonya susu ojjo mmanyiro ojjo zuŋŋana kyasaamirira mbu mukaserebu mbu puliti akawunti gijjeyo mu private gwe mazi ajasaamirira ani gwe yasaamirirako gwe kimpemempeme gwe kijja kinjasamira kintiisatiisa mbu osomaya nga njagala miliyoni 3 mukwano nyongera okujjukiza nti ezo zonna vidiyo mukwano zaaliko sente bulijjo olaba zaaliko sente ku maddu omusajjawo g'ayina zaaliko sente ajasaamirira alinga bumbuzi zaaliko sente ate vidiyo yange njagala eyo njagalira ddala ziri eza ennya tekako ey'okutaano ng'awoza gakube kiki ekikkalanguza buti okutuuka omusajja ajje ng'ayaayaana alaba abakuba bebo bye tubagamba omusajja agamba gaziya olina okgaziyolekewo akenca olina waggwamu ssubu omusajja atandika kulya ku online mukwano wootegeereddeko nze wandiiridde online oyo gwolaba sebo yalinnya n'ennyonyi oyo gwolaba mukulu anti mwagala kivulu kyammwe kiyitewo n'atera nokkiranga era kyekiddako ngenda kiteekamu anti waŋŋambe mwayagadde bita ekole nga sitanti ku kijanjalo kyange okiyiseewo nga sitanti yammwe kivulu kyammwe kiyitemu amiina mashallah
Mashallah. Bakati basene bunga mulibubi muine naku. Muine naku. Choka gafu.